Mpaawo ddakiika n'emu yabadde kuyita ku ssaawa 3 ez'ekiro ky'olunaku lwa leero. Mwansiibye omutyano bannaffe abatuwuliriza. Gano ge mawulire agayitibwa gawonnyokidde ekindabiro kya mawulire oba edda g'olindiridde okubanga tyo bw'oti omanyisibwa ebifudde mu bitundu eby'enjawulo eby'eggwanga. Ddayo ennaku z'omwezi ziweza 26 ezaakeega n'omwezi guno ogwokutaano omwaka twogeramu 2025. Ag'essaawa eno agali mu bujjuvu agayitibwa agawonnyokidde ekindabiro kya mawulire oba edda g'olinza okubanga tyo bw'oti omanyisibwa nze Julius Omuvuunya amaze okubanga bwentyo neegazaanya mu ntebe ennene eyeetooloola okutuusaako buli kimu ekimpeereddwa. Wonnyokidde olunaku olwaleero ng'akulira ekibiina ekiyitibwa ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu abangi gwe bamanyi nga Bobi Wine olwaleero asibye mu bitundu eby'ekibuga eky'eggulu mwasinkanidde abakulembeze b'ekibiina ky'NUP mu bitundu ebya Kyoli, Lango n'ebitundu ebya West Nile wakati mugenda maaso n'okulaba nga bwe batyo bakubaganya ebirowoozo butya engeri olw'akabindabinda ak'omwaka 2026 ekibiina ky'NUP ekigenda okuba nkitambuzamu emirimu. Okusinza ku bakulembeze ab'ekibiina ky'NUP okuva mu bitundu bino bategeezezza nanko badde balina okusomozebwa kungi okuva eri gavumenti eri mu buyinza y'ekibiina ky'NRM wabula tebatidde nga nabo bagenda maaso n'okulaba nga bwe batyo balemerako n'ekigenda ekyokulaba nga bongera okutunda ekibiina kino mu bitundu bino. Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma olw'ensiingano gye babaddemu n'abakulembeze b'ekibiina kino okuva mu bitundu bino wali eri mu kibuga eky'eggulu abasabye nti akalulu akabindabinda ak'omwaka ogujja ogwa 2026 tekalina kubeera kabatiitiizi kale nga n'olwekyo basaanye basobole okuba nga etyo bajjawo n'ag'ombuto n'ekigendo ekyokulaba nga bongera amaanyi wakati mu kutuuka ku bantu ba bulijjo n'ekigendo ekyokulaba nga babasomesa ebirungi eby'ekibiina ky'NUP n'enkyukakyuka mu ggwanga. We are not going to lose our morality. Okay, all people, but still we're going to be resilient. Thank you for fighting hard. Thank you for being unbuyable, unintimidatable. Because there's a lot of intimidation that happens in northern Uganda, more than any other region, by the way. Intimidation, they'll try and throw money at you, they'll try and but you have said no. You know what you want. Northern Uganda, more than any other region in this country, has suffered a great deal historically. Most of the poverty that is in Uganda is here in northern Uganda. Most of the poorest health centers and government health facilities are here. Find them in northern Uganda. The worst schools in Uganda. Era abakulembeze b'ekibiina kino basuubiza nga bagenda okulaba nga bateeka mu nkola buli kimu kye batuuseeko mu lukiiko lwe babaddemu otutte essaawa empanvu nga bakubaganya ebirowoozo ku nteekateeka ez'ekibiina ky'NUP engeri gye basobola okukyongeramu amaanyi mu bitundu bino. Bano bategeezezza nti bulijjo abantu ba bulijjo okuva mu kitundu kino bagenze babuuza nti beetaaga okusobola okulaba ku Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine akulembera ekibiina ky'NUP n'oluvannyuma asobole okuba nga bw'ati abazzaamu essuubi kubanga essuubi lyabagwamu dda kyokka bagamba nti okugenda kwa Bobi Wine mu bitundu bino olwaleero kigenda kubayamba nnyo okulaba nga bongera okutambuza bulungi enjiri y'ekibiina. Wonnyokidde olunaku olwaleero ng'abakulembeze ab'oku ntikko okuva mu kibiina ekiyitibwa ekya People's Front for Freedom ekyatandikibwawo ne Dr. Kizza Besigye ali mu kkomera mu kiseera kino balaze okutya okw'amaanyi eri embeera ya Dr. Kizza Besigye nga bagamba nti yababuulidde nti mu kiseera kino embeera etewome nakabululu oluvannyuma olw'okuba nti abasirikale mu kkomera ya gavumenti eryeruzira baamusindise mu kasenge omuli ebiku era ng'amaze kumpi ennaku 4 nga takomba ku mpeke ya tulo. Era nga mu kiseera kino ayongedde okuba nga bw'ati ayita mu kusoomozebwa okusinziira ku mwogezi w'ekibiina kino era nga yemvako wa paalamenti akiikirira munisipali y'Ekira mu lukiiko olukulu lw'eggwanga Ibrahim Ssemujju Nganda abuulidde bannamawulire olwaleero ku lukiiko olwakedde otuuza mu bitundu eby'Ekatonga ng'agamba nti bakizudde nti embeera Dr. Kizza Besigye eyongedde okubeera enzibu nnyo oluvannyuma lw'ebiku ebigenze bwe bityo bimuluma buli kaseera naddala mu kasenge gy'asindikibwa mu kkomera gavumenti eyeeruzira. Ssemujju ategeezezza nti ayagala abakulira ekkomera lya gavumenti eyeeruzira ensonga eno basobole okuba nga tebagikolako bunambiro kubanga tebagenda kukkiriza eddembe lya Dr. Kizza Besigye okulinnyirirwa. Era nze kenyini nayagadde naye nakawa amaze ennaku nga teyeebaka nanga nti kati bazze ne bafuuyirafuuyiramu naye okufuuyira oku nga takakasa n'amalawo ebi kuva mutandikwa Museveni ne mutabani we nga baagala kutta Dr. Besigye era Kenya yabagala buleete kumutira mu nsi yaffe etawa kigendererwa kyabwe Besigye kufa kati ekkuba yali bayambako okulaba nga batulugunya obulamu bwe batulugunya muganda we ffeefe bisaasizi era olwava mu kkomera naafe abantu tebamanyi okwewaka nti kikulu naye bw'omala ennaku 2 nga teweebaka osibira mu ddwaliro kati Besigye baamusindikidde ebiku teyeebaka
oba komishona njeno abashayija yabirese oba batumye ba kifeesi obulamu bwa Besigye Luzira babufudde nga buzibu ffe nga bakamusiba twagenda omukyalira tula naye ne twogera naye kati okuva olwo buli agendayo Besigye omulengere eri nga muti bateekawo endabirwamu n'ekisenge mwogerera ku kisimu ndowooza ne Museveni awulire. Ssemujju era asinzidde mu lukiiko olw'abamawulire n'alyoka atabukira ababaka ba paalamenti bannakibiina ky'NRM abawagidde ebbago era UPDF Act 2025 era nga no ligenda kuwa enkizo kooti y'amagye okuwozesa bannayuganda abatali basirika abatali bannamagye naddala mu kooti eno ekintu kyagamba kyo kiba kulinnya ddembe lya buntu. Kaakale agamba nti yagala bannayuganda bonna akalulu nga katuusa ku mwaka 2026 batunuulire ennyo ababaka ba paalamenti bano abalabikira mu kamera mu mbeera y'okubanga tibawagira ebbago lino kubanga balina okugenda mu maaso n'okuba nga tebali babajja mu paalamenti nga tebakyasobola kubakiikirira. BNRM abatula mu paalamenti tuna bakifeesi abali nakawa ne bakifeesi abatula mu paalamenti nebagaa nti kati muwozi katukulisite tekoleke kubonaabona kirungi nawe yagaa nti bakalawoni Uganda yabeera kikula yagaa nti badiikuula nti badiikuula BNRM ne balwesita ddala obwadiikuula nga bayisa n'etteeka libataasomye abasinga obungi nebagaa nti kati amagye gaddeyo ge gawozesa abantu ababaka abo FF tuli mu bufaananyi bwabwe tuli mu kuteekateeka twagala eggwanga lina limanye babaka kyawe bewandiikidde taputa namba mu kitabo saawa no tukyajjukira abantu abaliwo ku Lubogote bagamba ababonyabonyanga abantu kati pulisiti mugateko bakifeesi abo baddamulira mugateko n'abaka BNRM abayisiza amateeka gano ne bwe tulibeera nga tufudde